Gwe boy, vayo. Buli omu avunaanyizibwa ku bw'abadde akola. Bayibuli egamba olisasula ekyo ky'obadde okola ki? Bayibuli eyo n'okoze kati oyo abadde Ebusula obwetera busula Ejja banoonyayo. Be bano be bamu ate abaffe bafe kyeya bwobanga bwotyo wokulembeza abali mukuba wali eri ku brilliant bali eri ku brilliant kati abantu basazeewo okukola bwe batyo. Anti munnaye abatuuze be bakoze naffe tetumanyi ne Katini. Poliisi eze zikuladde. Alo! Bino ebifaananyi byonna obiraga kwanza. Sisobola. Nfunye bufunyi simu ku makya nti wali ku Victory waliwo omusajja gwe baayokyezza, bamusanze alinnya ekikomera, naye n'ekikomera kyenyi kye yalinye mbadde sinnakitegeera. Mu abaana olwokubanga no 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 Maama Amina tewerabira kayinjini ow'oku Wamma. Era nziramu kwogera mannya. Erinnya n'eddoboozi ze mukyala Shifa Owomugisha, chairperson w'abakyala Kazo Central Zone 1, omu bw'ati alinze okulayira. Kaakati ensonga y'abano ababbi, bannange, nsaba abazadde ffenna n'abantu b'ensi eno tuleme kukwatirira nnyo kigambo mbu baatugobye ku makubo, mbu obubbi kyova bukoze ki, kyova bweyongedde. Ensonga eyo sigiwagira lwa nsonga omuntu atali mubbi tasobola kuva ku kubo n'ajja eno n'atandika kubba, okuggyako ng'oli already abadde muki, abadde mubbi. Tukivumirira ne sekuvumirira kwonna. Abavubuka, abaami abagobeddwa mu makubo, sisuubira nti be bali mu kubba. Bano babbi bubbi, sina bakukyalo. Abantu bava mbi kati ng'ono gwe basse mpulira kayingini mbuweeri ku bbiri. Bw'ombuuza kye yabadde anonye ewaffe kiki? Era tubakubiriza baganda, simanyi banywanyi ba kayingini abakyali eyo, eno zooni tezannywa. Amulamwe mulaba bwe bamukoze, bajja kuddamu babakole kye babakoze. N'amanya. Amanya nze mukyala Shifa Omugisha, chairperson w'abakyala mu Kazo Central Zone 1. Omubbi ono wattiddwa, naye nga obumenyi bw'amateeka ewaffe tebubadde bungi, naye tulina abantu abatulumba okuva mu zones endala ne bajja naddala Nasani, chairman w'eri waggulu, nye bankubiddeko ekiro, waliwo omubbi gwe bakutte. Babadde nga bana, babadde nga bana, naye babadde nga bana ne bakwatako omu nga amannya gentegeddeko badde bayingiridde omwami gwe bayita Fred. So naye ngaate wano obubbi bubaddewo nga bungi, naye nze ndi chairman wa Kasoke Zone 2, naye aba bankubidde nenkubira poliisi nejja okugyawo omulambo guno, era owabakyala ow'ekitundu kino n'atuuka. Mbadde maze okukubira poliisi. Tuvumirira ekintu kino abantu kye bakoze kyokutwala amateeka mu ngalo, naye ate n'obubbi buki bungi, kubanga ennyumba wano waliwo ennyumba eziwera nga 6 bakazibba. Ababbi bano batubonyaabonyezza nnyo nnyo nnyo. Oyo kayingiri emirundi gye bakamukwata tugimanyi, naye ng'awangaalira mu Kazangola, naye nga olweggulo atunda byennyanja ku 3, naye nga basinga kuwangaalira mu Angola. Kati emisana bakulaga batunda biki? Byennyanja. So tetujja kugamba mbu abatuuze kye bakoze okwokya, naye ate weewaawo, kubanga embeera ebadde nnene nga batulugunya abantu. Funye amawulire ono omukyala age tebayita okusaawa ng'emu. Tukola emirimu nga ffe bachairman, chairman media akola n'owabakyala, naye ate abaana bano tubakutte, basibiddwa emirundi mingi. Kayingini oyo ewanga abbayo mu kitundu kyewange, nze namugoba nanewerera ne banne ne Dogo Ali. Kati wabulayo Dogo Ali azaalibwa mu Kazangola. Dogo Ali Soweedi yakwatiddwa, naye nga bali mu kugulirira ssente bamute. Twamukutte ku polisi, tumera ku polisi y'e Kawempe, Soweedi ne banne. Era emabegawo babba essimu mu kitundu ewange, omwana omu ali Luzira kati. So tetulina kyetugenda kukola, kubanga babasiba ne babata, abazadde baabwe babawolereza. Abatuuze baba basobodde kukola ekyo, bakoowu. Tubeebaza, abantu banaawewerako mu kitundu ekyo. Baki? Babadde bayingiridde omwami gwentegeddeko, omwami Fred, era nga balina amajambiya, naye abamu badduse. Kati abatuuze ono eyabadde amaze okugwayo, era gwe bakoze eki, gwe bakutte, bali nga badduka, naye tube tumumanyi oyo nga bamuyita Kayingini, atunda byennyanja ku 3, naye ng'awangaalira mu Kazangola. So katwebaza abatuuze, tetuwagira kutwala amateeka mu ngalo, naye bakoowu. Leero ne babba, n'enkya ne babba, naluli ne babba, ate nga bateebwa, babatwala poliisi nekola ogwayo, ate kooti nekola ki? Neeta. So okusinga okuba nga batwala mu kooti, nga kooti yo babeeyimirira. So abatuuze tubeebaza bwebaza, naye poliisi njebaza bwe ngikubidde. O station akoze omulimu, era banguye omulimu gw'amaanyi ne baleeta patrol nga wegirabye, ne bajja ne batwala omuntu oyo. Era bambuuzizza akyali mulamu, baga abatuuze badde bamugyewo dda. Twebaza poliisi y'e Kawempe, banguye ne batwala. Afiiridde ku mulimu, si kizibu, kubanga kyosiga kyokola ki. Afiiridde ku mulimu gwe, era tewali musango mbu kibonerezo. Omulimu gwagukoze bulungi, era afiiridde ku mulimu. Kyosiga, Bayibuli egamba kyokola ki? Kyokungula. Afiiridde ku muki, era tewali kizibu kye bamukoze, wabula badde ali mu kukola. Tugeze kino, oba kibale badde accident, nga bw'onoovuga emmotoka n'ofuna akabenje. Kati naye yafunye akaki, akabenje, n'afuna accident. Amanya nze Ssalongo Medi Mugerwa, chairperson wa Kazo Central Zone 1. Eno wano we tuli. Twali ku mukisa guno okubeebaza okubeera nti mujja ne mumanya ebituufu n'ebitali bituufu, nemusobola okubisaasanya mu bantu abantu ne babitwala ng'ate byebyo. Ekitundu kino kibaddemu ababbi, ng'ababbi abo batulugunya buli mutuuze awo wansi. Abo basala kiyosiki yonna ne bagibbamu ebintu, ne batwala ne firiigi, osimanyi oba bajja n'emmotoka. Naye tugezezzaako nga bwe tusobola kuba security weeri. Twebaza OC w'e Lugoba. Twebaza ab'e Kawempe nti oluusi bajja ne bateekamu amaanyi n'amagye ge tulina eri waggulu mu lusozi ne bateekamu amaanyi, naye nga bwemanyi ababbi bazibu. Kati omuntu ono eyafudde oba gwe bayokezza babadde babbi, babadde babba nkoko, ekiro bamenye ekiyumba, babadde nga bana n'asaasira ne bakwatako omu yoyo nga bwe mulabye ne bamukolako emikolo. Naye si tukiwagira ekyokutwalira amateeka mu ngalo, baali badde bajja gye tuli ne tukola ki n'ebigambo ebyo nsuubira byebyo. Tulwane okulaba nti tukolera wamu nga ttiimu ey'ekyalo naffe n'abakulembeze n'abasirikale, tubeere nga tuwaayo information olw'ebintu nga bino, tumanye bwe bitambula, ate n'ebyo okulaba nti tubimazeemu tutya mu kitundu kiriwo kati ng'ono tamanyikiddwa oba gye bava. Naye abasinga okutuba bava Bwayiise, oluusi awo mu Angola ne bajja eno ne batutayiza, kuba abaana b'ebyalo abasinga wano ebisinga twabanyweza era kumpi tubamazeemu nga tubagoba ne ku byalo olide, oluusi ne tubakwasa poliisi, poliisi nekola ogwayo ne kooti nekola ogwayo, era n'abamu bakyaliyo abakyali mu kooti. So abaana b'oku kyalo nga abadde atusaasirira ddala mu bitundu bino ebisinga nga babadde bagenze bakendeeza, kubanga baakola ekisobyo nga tumumanyi, nga tumuyita ne bazadde be, nga twogera nabo, tumugamba buulirira ki, buulirira omwana wo ekyajja kufuna nga kino kibazudde wano. Erinnya enze kansala Gramadi ya Caroline, kansala omukyala akiikirira ekitundu kino. Bannange, obubbi kitundu kyaffe bususse, obumenyi bw'amateeka bususse. Abantu beerabira okuggala enzigi, abano ababbi olujja lukwata ku luggi n'aggulawo n'ayingira, ayagala obulamu n'ebintu ne ssente. Bannaye, tusaba ab'amateeka batuyambeko, poliisi etuyambe etukwatira ku bantu bano, kuba tubakubira ne balwawo okujja. Kyekyatuuse ku ono, tetumanyi na gye yavudde. Baana naffe tulaba bulabi bwe bayokezza, ate sikuddako emirundi mingi okwekubira enduulu. Oluusi bajja, oluusi bakeerewa, era nga bw'omanyi osanga no tebandimuse senga poliisi yabadde eyanguye. Naye kati tumanyi gye yavudde, tulaba muntu bamwokezza, tetumanyi waabwe, tamanyiddwako bazadde be yadde nekimwogerako takirina. Tusaba poliisi bannaye ejje tuyambe, tuddukire bumenyi bw'amateeka bususse mu Kazo Central. Bannaye, obubbi bungi, tusaba buyambi. Erinnya nze mukyala Shifa Omugisha, chairperson wa Kazo Central Zone 1 ow'abakyala. Ensonga y'obumenyi bw'amateeka mu area yaffe tebadde mbi era ebadde yakendeera, naye tulina abantu abajja nga bava mu zones endala, naddala mu Angola, abamu bava Nabweru side eyo, ne bajja ne bayingira muno ne batandika okutigomya abantu baffe. Naye tukivumirira ne sekuvumirira kwonna, kuba nono omwami gwe basse mpulidde yavudde mu Angola. Naye nga tusaba abantu bonna mu LCs zaabwe ez'enjawulo bafeeyo nnyo okulaba nti bakendeeza abantu abo mu bitundu, naddala abamenyi b'amateeka. Kale tweyanze, tweyanze okutwala.